Oli ku Uganda Life salama nyanze sigamulishi. Mbera nkola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera ngateye editor ku Lifestyle Media. Nono mba nzibuse n'omukulu Calvin Kayanja. Calvin. Yes sir. Soka abantu bawe namba. Obabulye ne jo sangi. Njagala nokubabulira okusoka. Ndiwaluwe nchuka mu WhatsApp namba yaffe. Towereza ku namba eri ya +97 eyo twajivuddeko olw'okuba nti abafere babadde bajiyingira nga tetukyayinza na kumanya oba tusindikidde message oba nedda oluusi nga tumugamba tuziraba ne tutabaddamu naye nga kumbe WhatsApp baali bagihakingamu kati enamba empya gye tuliko eya Uganda eri 0757986069 tuweereza okwo obuzibu bw'olina bwonna ebweru tujja kuyamba. Ate njagala n'okubeetondera mwena wadde baweereza message ku namba eri enkadde ne mutaddibwamu wabaddewo ekizibu ku layini eyo twakigonjodde na kukyusa namba eyo empya. Oyagala kugenda bweru ng'oyise makubo matuufu olina buzibu bweru tubeetaagira ddala okubayamba. Kale nonno era yongerera ddala obayamba. Waliwo ekibinja ekifera naddala bakadama abo nti weereza ssente ngenda zifuusaamu ezi wa 5 million kufuusizeemu 10 abiri gwe ogenda kufa mu myezi ebiri era bw'otasindika ssente ojja kufa abamu ne bavaayo ne banokolayo n'omukulu SK Mbuga nti omukulu waliwo ababbi ku online kuno ate era beerimbika ne mu biti oli ne yeeyita ba socialite. Olabye coincidences nyingi ng'oli avaayo n'alajana gundi yanziba blind white yanziba bani banziba kubanga waliwo abantu abeeyita amannya g'abantu bano naye era still nze nenyaggwe gwe bafeze tuli gestalinze complaints nyingi ng'oli agamba nze nasindikira blind white obukadde 5 kati gw'ogambye SK Mbuga nasindikira gundi sende bweziti kubanga ngambye ndi soko oligestalinge ne zino ngenda kudiza bweziti. Okitegeera? So ebyo tubirabye nnyo naye naawe nkubuuza eyagenda ku kyeyo okukola ekikuweerezesa abantu ku online sente ki? Lwaki toba mumativu na katono k'olina ako akakusomosa amayanja ogende ebweru? Waliwo obutasiima obuli mu bannayuganda n'obutaba bakkakkamu. Abantu bonna b'oyogera nabo ku online niwebaleka Uganda bwe baba bakuyamba in the first place lwaki ne basooka kuyambira Uganda? Osegere bayamba alina yato omuntu akuyamba soka ati kugandileta yo zino okaka sobacho yagala okitegeeza data yo zino mbupaka kadde nkuddize 5 tulaba nti oyo mufere omuntu yenna bw'aba ayogera ku kyokuyamba n'asooka okusaba essente oyo ali mu business oba mufere. Abakulu bano tuze tubatuukirira emirundi mingi ne babagamba nti bannange bo tebasaba ssente. Blind white nze namuteekako ku nninga ku mwana eyali agamba nti amubbi abatali omu abatali basatu nagaba bannange nze sisaba ssente muntu ate bwe mba ndi wakuyamba ate lwaki nkuggyako essente ze ng'oli munaku? Naye bateekako eddoboozi nga liringa ery'omukulu oyo SKMB ati oli aba yeeyogezayogeza bw'atyo atitwale kisobola n'okubeerayo nga yeye siyinza kuba Katonda kugamba nti mmanyi nti oba yeye oba si yeye naye ekisookera ddala nenya gwe. Gwe bafeze. Lwaki oli agamba okunyamba ku bugagga bw'alina naye bw'omusuubiramu n'agamba nti leetayo zino? Maama Fina yakavaayo emirundi emeka nga akwata abafere? Osegera? Online! Okuleka ng'omuntu omumanyi bulungi ate era oba nakubira ku video call n'okakasa nti y'ono. Nemwogerezeganya ku video call oba mugende ndikodingira aka video ngo nsaba ssente. Oshige negwe n'okwata omutiti gw'ensimbi n'oguweereza omuntu tomumanyi na kumumanya oli mu bufere babalimba okubayingiza mu biruminati n'osindika information yonna n'osindika n'ebifaananyi ebyo bwe bamalanga babagamba kati bwe batoweereza ssente omwana wo wakufa togenda kumala nnaku bweziti olaba embeera eyo naye nga bino be batandise okubisoomooza byakiyaye bameka be twakagamba nti tozimuweereza twabe bwofa nga bamugamba nnaku ssatu kati yakamala emyaka ebiri yabiri yabivaako. Olwo nebyo bali mu kufera kyemmanyi kati kitegeeza teri mwana aba agenda kufa. Teri muntu yenna aba agenda kufa. Oli takulimbira ku online nti nkuyodde ebigere. Simanyi oganye okumpereza ffusente tosulewo. Gano zimuweereza tulabe bwana. Anti ekibatiisa aba amanyi information yonna bazadde be amannya ge. Nendaga muntu na buli kimu teri kye bajja kukola. Basinga bameka abafa wano.
Oshitegere. Abantu abo bafere. Mwerinda abafere. Mwanyi na zoba muganda wange. Wagenda bweru kukola. Vera mukaka mu. Mubereba kaka mu. Mubereba kaka mu. Eche chiba rokeza rokeza. Otukeno oh. Kusindika senta. Abantu bota manyimbo ya gara kwe yongira yongira. Omutibu omutono gwe mulina. Wafe wanongo mazenti ya chendo baka kadeka kumala. Pulani ingirako. Omuntu okuyamba ate lwaki akusaba sente. Social media yejjudeka abafere. Waliwo n'abeeyita amannya gammwe nga temumanyi. Kati omuntu ategeera ku kinti kati ono ayingirira ku nfera. Singa musaba sente nga abo. Byonna biwulirize sibaganye kuba wa attention. Byonna biwulirize. Ne bwakugamba nti leta yo zino disestalinga na zino. Abo babbi. Teri muntu ali gestalinga muntu ali bweru. Nti bakolagana n'abaana abamwera abali bweru. Nagamba nze. Nange yankolerako nenfuna. Kitegeza ne chikosi chituka nayo. Chikosi kinene kati kweva kwebi. Waliwe chikosi ky'abantu. Bazungu. Atenga bazungu. Nawo wafera. Akugamba nti nkuwereze ebintu. Nakulaga engato, nakulaga amasawa, nakulaga amasimu, nakugamba nti kati ebintu bino mbiku shopping da sokanga kwana. Ba mukwano go. Ku Facebook oku. Asokanga kwana ne mufuka ba mukwano. Waita wiche mobe naku wazinda ba. Nga kugamba ntikati nkuwereze bintu mu nsi iyo. Oliriddawa bagenda kola home delivery. Nakulaga masawa, nakulaga masuti, nakulaga buli ekisikiriza chain ebifaananyi baba nabyo. Nakulaga ne videos nga bituuse ku airport. Kati olumala mufere nga omulala mu nsi eyo jakoze mu delivery nga kugamba. Ne wano Uganda ngoli akubira simu akugamba alo ebintu byo bituuse ku kisawe ntebe airport. Neteeka kuno mitwala na tubikuwereze woli. Bafere wazi weleleza boti boji kuba kote damu kubwe dako. Teni muntu akiri ya lingabi ntu kuchisawe. Nga sigwe. Guwadi yowuli deyo jumi yejebi ntu wewewe vipure tede joli. Nkugandiba na bafere baina networka nene. Banyi na zabali kuno baja kujulida. Bachi manjiburunji. Olia janga muzungu. Na yogera nawe. Obaya magadu. Musoka na mikwano. Bwetu achino onyereze nyono mufere mune tuogera na ye. Bali mawanga genja ulu. Oli ya kubida no kukubida na ganzi. Nga nagule mwagila na video call. Ngule bida dala muzungu. Ni mumaro kweku wana banji mubia weleza ni nuduzi. Bweba marao nga ngomu kwanu nga gama nkuweleze bila be Uganda. Uba monsiyo na jobo mugambi. Amasawa, amasimu. Bisikiri zobu gato burunji. Nga teka mune nesente munda mubiboksi. Agama nkutelede mune milioni kumi eza dola. Wakwa mkwano kwa justi. Mkwano kwa justi. Tomanya na kumanya jata ndi kide kuweleza. Baferaba lenzi, baferaba wala. Oshitegela. Katiebi ntuwebio. Nga kugama ndi. Oboli yao, ablaktile nge kusimwe kubidwa. Ntialo, wanotuli kuchisawe UAE. Ebi ntubiyo katubi sindise Uganda. Ngeye Uganda damwe kubidwa. Uvanyumore samu kaga. Ntialo, ebi ntubi tuse kuchisawe ntebe. Ne teka kune mitu ala atano. Tupikutere wona otugambio kubidi. Na hengo yogo wafira tenebu za huko mtu yenna. Andi ya waroza, bali mkwano. Babi abantu banji, babi abantu banji. Abale nzi na aba wala baba bide mungkole yo. Echinu menyo banjina zibasoka kubambula. Oliaja na mukwana nebeweleza ne nuduzi bakubye video call zinga bemola mola kumbe target yeri wano mukumufera noli asindika nono nasindika nono nasindika nengo na chimaindi ono mukwana bukwanyo lokubanti bali namu excitement yokubanti mfunyo muzungu kati chizungu olumana chika nkuweleza ebintu lwachi waba na yo muntu akuteredde milioni 10 mu boxi asobodde okugula simu egebe inaji kuteka mu boxi lwachi tasasula za omo delivery ebintu ebitu sepitya ku kisaa. Gwamanya abantu abakabide ntebawa wa maziga. Nguri ya mukubira simu na mga bintu bebiri kuchisawu. Na teka kose nizitajia. Na agenda kuchisawu kile imeweka wakala kugwira wanodaru. Ulabe mbele yojiba isamba njina. Chita gezo mtia ino kwe kili yali ingira. Na ya abafereba noba ina networka nene. Mawanga gona bakubira. Mawanga gona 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 jebali. Abazungu networka nene nyo. Ne wano webali abasho shie tingane networka ya abafereba. Chidegezo omuntu ina focusing akasindike yagenda okola. Omuntu yenabo akugamba nti nkuyamba. Birimo kuyamba. Birimo kuwera obwerere. Nengo ina chosoko kutekayo. Manyi na zelinya kuchigeroge ndagaka abira bwerere. Kale oyo mkuru Calvin Kayanya.